mazima talwa okukwata nkwede bagamba nti genda ne nkwede emmere sigale omwana omubole luwandaga oba omwana kalibali abeera alina kyayogerako era nga kikulu basibo ne banyabo bagamba nti ojanga kwankuba nakibenge yatumalira ebyalo kale sigenda kuulwa mu kino nakiri mu byenkutula kutula oba okutambuza mu mwango oluzingo mututumba nze musisibo sa Geoffrey Munnabusiro nkonge ya mvule nantagwira kyeyakimu kiwoowoolo munyogwavu atalina mazzi talyandisaava kubanga ni mwana wa bambejja ogwo omutitu guyite Kifabakazi naye ate guteekebwa mu kyogero gusobola okuteekebwa mu kyogero ky'omwana omulenzi ate gusobola n'okuteekebwa mu kyogero ky'omwana omuwala naye ddiro tuguyite Ekifabakazi kubanga gukyusa erinnya gugenda mu kyogero wogera mu kyogero ky'omwana omulenzi gukyusa erinnya ne tuguyita Ekifansimbi ate mu ky'omuwala guyitibwa Ekifabakazi kale ddiro tuguyita Ekifansimbi nga gugenze mu kyogero ky'omwana ow'obulenzi kubanga kiwanuziwa nti singa mu kyogero ky'omwana ow'obulenzi oyatuukiriza erinnya eryo n'oguyita Ekifabakazi omwana aba agondanga bw'olaba abakazi n'atabira mukozi ate ng'omwana omulenzi alina kuba mukozi afune ensimbi kubanga omwana ow'obulenzi ayala nsimbi bugagga sente kale nno manya enjawulo yago ddiro tuguyita Ekifabakazi mu kyogero ky'omwana omuwala ddiro tuguyita Ekifansimbi mu kyogero ky'omwana ow'obulenzi.